battery yayo. Endabirwamu zisigala zitangala. Era ngali munda abakulengera bulungi ngana wali wabweru obomulengera bulungi. Singa mwetegereza ombanda wa Kabaka principal bwe yabadde nga agituddemu. Ababeera wabweru mwabadde mu mulaba bulungi naye nga abalaba bulungi. Oli wadde mbokusamu tintu oba butasamu tintu naye nga endabirwamu nga yo ne bw'ogiretera Kabazi tolina ky'ogikola. Bakugamba oyisemu essasi, okugamba obugamenti yisamu essasi, bakutuma ebusubi ky'amaganda ku bigere n'odda. Eno tosobola kugiretera nti oba ogiretedde ensuuluulu nedda. Bwebanga tisobola kuyitamu essasi ate oleeta ki ensuuluulu? Eno emmotoka ekolebwa ng'eyita buli wamu ate mu buli mbeera. Suspension zayo zakyusibwa. Era bw'ogikebera shock absorbers size za bulijjo, ez'emmotoka eza bulijjo. Shock absorbers z'emmotoka eno singa zikyankalana. Mu Uganda tolina w'ogenda kuzijja. Lwaki bazikola nga za njawulo? Tikubanga emmotoka eno obuzito bwayo bwawukana ku buzito bw'emmotoka eza bulijjo. Emmotoka eri amadi obuzito bwayo bubeera bwawukana ku mmotoka zino eza bulijjo, wadde nga zonna zibeera ku modo y'emu. Naye omusajja bw'agikwatako n'agikyusa n'agiyiwa nassaako buli kimu nga kiri amadi, obuzito bukyuka. Y'ensonga lwaki shock absorbers zaayo za njawulo ku za V8 Toyota Land Cruiser endala. Era singa zifuna obuzibu kiwaliriza abakulu bano okubanga beesitula ne bagenda ne bafuna shock absorbers ezisobola okubanga ziwanirira obuzito bw'emmotoka eno n'amaanyi gaayo. Eyita wuli wamu. Ky'oba oyina okutunuulira ekirala mu by'enkizo, obuzito bw'emmotoka eno erimu tani 5 ne kilo 9. Emmotoka za V8 Toyota Land Cruiser endala eziri ku modo 2-2 zibeera mu tani 3 ku tani 2.5. Eno kitegeeza nti bajongeddemu tani endala kyenkana 3, nga tani endala 3 ze ziri amadi. Okugifuula bulletproof car, tani endala ze bayongeddemu 3 ze zigikyusa ku mmotoka eza bulijjo. Y'ensonga lwakigamba nti ne shock absorbers zaayo bazikola nga za njawulo. Bw'olina okuba ng'otunuulira ne bw'eyita ewaako omuliro tesobola kujja. Wansi waayo mu mmotoka zino oba mu mmotoka eno bassayo obulinga bu S outlets oba bu freezer outlets. Singa esensinga ebbugume eritali lya bulijjo ekuwoninga, era bw'oba ng'ogitambuliza mu Kampala ekulaga temperature kw'otambulira oba egiri emabega. Singa wabawo omuntu akumye omuliro mu mabbali, kino ne mmotoka eza bulijjo eza modo 2-2 zikikola nti singa oba ng'otambula tugambe nga oli mu Kampala ekulaga nti munda mu mmotoka oli mu temperature bweti eya S. Wabweru w'emmotoka tuli ku bbugumu bweriti, emmotoka eza bulijjo kati zitandise okukikola. Nti bw'ova e Kampala ekulaga kira esobola nti oli ku degrees 30 celsius, n'ogenda Masaka nega nti kati wabweru oli ku degrees 35 celsius. Kakati emmotoka eno singa esensinga ebbugumu eritali lya bulijjo tesobola kugumiikiriza, tugambe nga waliwo omuliro ogwaka, ekozesa obumanyiddwa nga S outlets oba freezer outlets n'ekuba ebanga fume oba gabanga amazzi geekuba wansi okusobola okunnyogoza weegenda okuyita, era kizibu nnyo okujja omuliro. Eyina ekimanyiddwa nga bulletproof battery sensors, nga battery yaayo weeri tewatuuka ssasi. Ne bw'eba ng'efunye obuzibu eyina zi internal batteries. Emmotoka ezikolebwa ezamalidadi ennaku zino ziyina batteries 2, nti battery eno gye tumanyi eyaffe zino eza bulijjo esobola okukyankalana. Bw'ekyankalana ekyusa nedda ku ziri. Kaakati eno emmotoka erina zi internal batteries ezisigala nga zigigabirira amasannyalaze. Zino zisensinga ne bwe kiba ng'ekikondo tugambe ekimu ku byo kiragaya, mu kifo ky'okujamingisa emmotoka egiire bwereere, ekikondo ekyo ekyekola emmotoka eno yeggyako amasannyalaze aga battery nesako aga internal batteries automatically. Wabula ereeta akatala ku dashboard akakulaga nti wabaddewo okukyusa source of power. N'otuuka gy'olaga n'otereeza ekikondo kyo oba ne checkinga battery yo. Emmotoka ezimu bulletproof zibeera ku ndabirwamu ya mu maaso na mu mabega oba mu mabbali, naye n'emmotoka gy'olaba yonna eri bulletproof okuva ku ndabirwamu ne bode yaayo okuggyako emipiira tegiri. Kyokka era nagyo si gye gino egyaffe egya bulijjo. Osobola okunoonya emipiira egituula ku mmotoka eno, osobola okussaako gino n'etambula. Wabula olw'obuzito bwayo nagaye nti eri mu tani 5 ne kilo 9, olw'obuzito bwayo gino emipiira egyaffe egya bulijjo gyakebera ng'omupiira gw'oyina ogula gw'ogenda ku Toyota V8 Land Cruiser. Kyokka ng'ogugenda ku Toyota V8 Land Cruiser obuzito bugulina okuwanirira emmotoka eno si bw'erina. Baagikolera emipiira nga gyayo, omupiira gwayo tegufumitwa musumaali byappa.
tegumala gasalwa mayinja era singa gukubwa ekintu gama nge sasi munda wagwate mulimu ekipira pira chenye ekipira pira yenyini emmotoka yesako system amanyidwa nga run flat system. Osobola okukebera ku Google n'ekubuulira run flat system kyekola. Emmotoka ezikolebwa nga za security oba ez'abakulembeze ab'enkize, ez'aba ambassador, ez'aba president n'abakungu ab'enjawulo kati n'emmotoka mwegwa ziyina system eyemanyiddwa nga run flat system. Kyekola singa omupiira gufuna obuzibu oba singa omupiira gwabika waliwo ekipiira munda w'omupiira ekyepikamu ekikka ne gusobola okuba nga gutambula guva e Kampala ne gutuuka e Masaka n'otuuka bulungi n'okyusa era tekikwetaagisa gamba nti omupiira singa mujjukira honale bukyagulanyi sentamu yali alagawa yali mu campaign yali alagawa maama yali agenda mu bitundu bya Busoga bwe Kayunga wa nerabiddemu yali alaga omupiira gwe ogw'emmotoka ne gwabika. Eye motoka jiyalimu yali motoka y'omubaka zake bwenzijukira yali tekyasobola kweyongerayo kubanga ekipiira kyali kifuuse ekizibu ne bayimirira ku petrol station yemu akira muntu kyayina ebifaananyi ebyo osobola okunoonyeza akawo yes ne bayimirira ku petrol station yemu ne bakyusa omupiira ogw'emmotoka eyo kati emmotoka eno ate kiyawukana ku ziri eyina run flat system nti awo baali tebayimirira singa baali mweno yepikamu omuka mu kiri ekipiira ekiri munda ne gubatuusa gye balaga. Oluggi lwa bonnet luli bulletproof okukuma kompyuta y'emmotoka eyo nga tefunye buzibu bwonna kubanga ku bonnet oba mu bonnet wansi we wali machine etambuza sisitimu y'emmotoka eno yonna. Singa okutula machine eyo emmotoka oba ogisaanyizaawo eyina fuel tank protection bino ebagamba nti kuba essasi mu tanka ogyokye olikuba ne libuuka bubuusi ne liggwawo wansi nga tolina ky'okoze okuggyako okugikalabula obukalabuzi. Wansi w'emmotoka eno gye bassa olubaati olugumu ddala olumanyiddwa nga body protection DM51 grenade fragmentation kankikuddiremu. Emmotoka eziri bulletproof nga ziri ku level eya ballistic level 6 ng'emmotoka eno bw'ogiraba olubaati lwe bassa wansi lubera ku body protection DM51 grenade fragmentation nga bomu ya grenade ne bwekuba wansi teyina kyegikolako. Eyina ekimanyiddwa nga power windows ku ndabirwamu zaayo endabirwamu bw'ogisesa weyegattira ku kyuma waggulu awo waliwo ekimanyiddwa nga overlap protection nti singa egatta wabeera tewakyali kisobola kuba nga kikola ki nga kiyitawo yonna eba egasse. Eyina ekimanyiddwa nga reinforced door hinges eyina reinforced suspension and brakes endabirwamu y'emabega yakolebwa ng'erimu bullet resistant grazing ebimu lugenda kuba lulemi luzibu naye abazze balondoola emmotoka bweziti mugenda kitegeera. Endabirwamu y'emabega eyandibadde nga emergency exit erimu bullet resistant grazing egikuuma obutafuna buzibu bwonna era bagikola ng'endabirwamu y'emabega mumu nnyo n'okusinga eyo maaso. Emmotoka eziri bulletproof ziyina kye tuyita level of ballistic resistance kye nagambye nti emmotoka eri bulletproof naye egumira sasi ki. Waliwo emmotoka eri bulletproof naye ng'essasi lya AK-47 ligiyitamu kuno kwe bapimira kubanga waddebera bulletproof eno emmotoka gy'olaba teyenkana nakigambye teyenkana eya the beast etambulwamu pulezidenti w'eggwanga erya Amerika eyeri mu kirasi yaayo yokka. Ku level of ballistic resistance kwe bapimira obugumu sasi ki kuba mulimu eziri bulletproof ng'essasi nga bwega nti AK-47 nga bagikuba ne liyitamu mujja kwebuuza nti kijja kitya emmotoka eno okubanga bulletproof kyokka n'esigala ng'efaanana ng'eza bulijjo endala. Bwe baagigula oba bwe bagigula okugijja mu factory tebaakwata ku battery yaayo wabula bakwata ne basaba okula interior waayo kati wakati wa interior oba ekintu ky'omunda kati interior kye kikyoli mu kulaba ku screen nti munda ensabika yaayo nga bw'ogiraba basaba okula ebyo byonna eby'omunda interior waayo ne bamusaba okula kati wakati wa interior ne exterior oba ne battery yaayo we basa bu special armored panels buno kebabusa mu mmotoka yo ne bw'okubira papa esimu tebuyita masasi babuyita special armored panels bubanga bubaati babusa wakati wa interior ne exterior ne baati nti ne bw'okoonako obukoonyi ku baati olaba ng'erya bulijjo wabula bw'okubako essasi terisobola kuyitamu kutuuka eri gy'alaga oba eri ewatuddwa omuntu
Atenda biru wa muna zo, buzete gireza ziringe za vulijo na yeneda. Badira, kanso kenzi jetu veko mbulango. Tutandikira ukunda biru wa mubi chebe zifure zenja ulo mweze zenja ulo. Simu. Kwate simu.